mwebale kubona ffe abali ku Bukeerere TV era njagala okwebaza ennyo ba Democratic Governance Facility abakutuusa ku program bweziti naddala eno ey'olwaleero ekwata ku kigambo ky'obwenkanya n'eddembe ly'abantu eddembe ly'omukyala alina olubuto lye twogerako olwaleero. Dr. Nicholas Mugagga ndi naye ne Dr. Sylvia Namubiru tuli ffenna. Producer wange Nulin Ntega abadde agamba wetugende mu kuwummula ko badde kutwala ku kisonga era gy'ogenda okuddako ani nanyini mwana ani abalabira omukyala w'olubuto. Gavumenti egamba tugamba nti abaana baggwanga akati taata w'omwana alina okulabirira omukyala ani alina okulabirira omukyala mu ngeri ensukkulumu okusobola okulaba nti afuna embeera emusobozesa okuzaala obulungi. Wabula sinagenda ku ekyo saagala kuleka nsogedde ku kigambo kya mmere Dr. Namubiru kyatandikiddeko. Nulini agamba nti abantu bagamba engeri emmere gyetambuzibwamu omulidde babadde nnyo wetugendedde mu Bulango nti era ate nga kituufu abantu emmere okunsuubiza emmere nze ate na lubuto kale oginsuubiza n'entambula entawano naye omukyala alina n'olubuto mu nnyumba yaabwe n'omugamba ajja kuwa emmere enkya n'omugamba tujjayo wiiki ejja kati nga noga ennaku anaba abakyala abalina embuto tulowooza nti baali badde balowoozebwako mu ngeri ey'enjawulo mu budde buno obwa COVID. Neyanza nnyo ssebo Mutestes. Ku nsonga eyo kyerabika lwatu nga omuteesa bw'asoose otunnyonnyola nti omukyala weetaaga emmere erimu ebirungo byonna byonna 6 ebizimba omubiri mu bipimo byabyo ebituufu nga bwe byetaagisibwa nga bwe tubalambika abakyala abajja okunywa eddagala. Tweyanziza nnyo akawunga kala katutuuseeko n'ebijanjaalo naye nga ko tekasobola kuliikiriza mukyala wa lubuto kumuwa ebyo byonna bye yeetaaga mu bbanga ng'ali lubuto okutuwa omwana anaabeera akuze nga bw'alina okukula ng'aliisiddwa nga bw'alina okuliisibwa kubanga ebimuweereddwa bibadde bitono nnyo ng'ali munda ng'ate omwana ye kyokka ky'alina okufuna akijja mu mamba. So kitegeeza bulungi ddala nti maama baba taliisiddwa bulungi ng'embeera bw'eriwo kati abaana bano tebasobola kuvaamu bulungi era tekyewuunyisa nnyo mu maaso awo ojja kulaba kati olwa lockdown eno nga bwe mukimanyi bulungi nti mu Uganda abakyala nga 52 ku 100 abafuna embuto tebazipulaninga. Kati lockdown eno manyi egenda kuzongezaako era 52 ku 100 abazifuna embuto bazibeera zisinga simanyi bwe zinaabeera tujja kulaba mu maaso awo naye era kijja kweyoleka bulungi nze nteebereza nti kubanga abaana baffe ne bamaama baffe tebaliisiddwa bulungi tugenda kufuna abaana tubayita ba small for gestation age omwana n'abeera ng'akuze ebbanga liweddeyo naye nga mutono nnyo okusinziira bwe yandibadde. Kitegeeza obutono buno bwolaba kungulu buli ku buli kitundu ky'omubiri okuva ku bwongo mu buli mbeera y'omwana ono okukula era mu maaso eyo bakosebwa ddala mu kula kwabwe kubanga tebaliisibwa bulungi. Nti n'abo abali mu kuyonsa mu ssaawa zino tubagamba mulina okukola exclusive breastfeeding tolina kuliikiriza mwana kintu kyonna paka ngawezeza emyezi 6 mu mbeera eno. So mu mbeera eno kitabukira ddala kubanga amabeere gajja ng'olidde bulungi ng'onywedde bulungi. Tugenda okugamba nti ekiva mu bbeere olina okuba nga maama wakoze eki wakiridde osobole okuwa omwana ebirungo byonna nga bituuka ku mwana waffe. Kintwale mu kitwasoose kyenakubuuzizza kakati olwo bamwami gundi bataata b'embuto ezo oba wamagezi kibakole kikati kuba gavumenti yasuubiza ku mata bagamba bakyala bano bamata kiro bapiripiri awamu baba waako naye awala tebaafuna nze wemmanyi tebaafuna nze gyembeera tebanatuwa ogambe obeera nalumunyi ne woyita ebunnamwaya tewali naye kati abantu ab'omumaka naddala taata babanga nga weebali oba amagezi kyokuyamba ku mukyala w'olubuto. Omukyala w'olubuto kyenkuba omulango omukulu mu mbeera eno mwe tuli nti omwana yandizze mu maka singa accidenti wabula nga tweteeseteese ne twetegeka ne tumanya nti ono omwana tumwagala bwe tuba tumwagadde tupulaninga okumufuna. Bw'opulaninga okumufuna kitegeeza ojja kweteekateeka
okuteekateekera gwe taata w'omwana naawe maama bw'obanga naawe n'omulimu tekikigaana kufuna kasenteko kweyambako naye taata w'omwana wakola ki bwakuyambako naye nga olubuto terwandize kibwatukira olubuto luno lwa myezi 9 terujja leero n'oluzaala nkya tubakubiza nti maama ne bw'ogamba okugamba nti lunaku nja kufuna wentereka 2,000 buli lunaku emyezi 9 wegigwerako oba n'emitwalo egisukka mu 5 nti ne bw'oba ogenda mu ddwaliro lya gavumenti nga bagambye nti weetaaga ogula kino tekiriiwo oyanguzibwa ne bw'ogenda mu gya private erita seera nnyo ng'olina akuyambako naawe oba okoze eki olina watandikira so omwana wadde tugamba wa gavumenti naye omwana obuvunaanyizibwa obukulu bwaggwe maama na taata we era bamaama ne mbakubira omulanga nti teri musajja afa ng'azaala maama yalufiira mwaka omusajja ye ne bw'azaala n'azaala wali maama gwagenda okukosebwa so kikulu nnyo okulaba nti gwe nga gwe weefaako ne weetegeka bulungi omusajja okwagala omwana ekitegeeza nti gwe oli redde weebuuze nze ndi redde obuvunaanyizibwa naabusobola bw'oba toli redde gumiikirizaako olabe nti ogenda okufuna omwana ono oba olubuto luno nga weeteeseteese bulungi singa omusajja aba tasobodde kukuyamba nga naawe osobola okweyamba ozaale omwana wo anaakuwa essanyu nga naawe tofusudde mukaba twagala okubeebaza abakyala mmwe naddala b'omulembe guno tubeebaze ne mudde buno bwa covid buno buliwo kati abakyala mukoze omulimu munene nnyo era nze abakazi bensinga okulaba nga bakaaba fe tulina abaana tuli bakazi b'abaana ku butale batanafuna era bakazi era bwembuuza ekibuuzo ekiyinja mumulwe babbaabwe bo bali luddawa kubanga omukyala nga bwewawulidde nti nakazadde alina instinct bw'aba akaaba kiba kitegeeza akaabira n'abaana abali ewuka eggulo wabaddewo amawulire agadde gayitingana nti bakwata abakyala eggulu abaali batembeeya emmere abatunda ebyokulya ne babatwala mu prisons twawulidde bagamba nti kale kyaliko mabegako naye abamu ne babeera nga tebasobodde kuvaayo kubanga balina sente ze batasobodde kusasula naye ojja kutunulira abakyala abo bonna baalina abaana baabwe obwana obumu nga tebwambadde naye omukyala agamba nja kubonaabona n'omwana wange ku mugongo sobole okumuwa ekyokulya kati abaami emirundi egisinga mu biseera nga bino batera okufungiza engalo ne bagamba genda oyiye nze nina omukyala yankubirako ng'alina ansaba obuyambi ne mugamba naye omuntu ono lwaki yera nagamba ngambye nze njiye kiba kitegeeza basindika abakyala era kubanga batumanyi nti no tuli bibye ebinafu ate ebirumirirwa emirundi egisinga omuntu yena bw'alaba omukyala kyangu nnyo okukwatibwako naye nze njagala nzireyo emabega twogedde ku baami okubeera nga okutegeka amaka okupulaninga neka tuli mu kiseera kya covid twebuuza ekibuuzo ani ddala gwe kikakatako okulaba nti maama ow'olubuto gutandikiddeko tetugambe maama omulala atali na lubuto ali mu mbeera ennungi ayambiddwa kikakata ku mwami ono gavumenti gw'otaleese mu studio olwaleero abulamu wano kimukakatako kitya kubanga yatupulaningira yatuyiiyiza gavumenti oke ffenna tuli bantu naye ffe tusasula emisolo netugisindika ewa mwami gavumenti oba gwe twandiise police emeka ayiiya atya okulaba nti mu kaseera kano omuntu asinga okubeera omunafu oba ali mu kazigizigi oba gwe tandiise atalina mwasirizi ayambiddwa mu mwangu ddala nga bwe kisoboka kino kimukakatako olw'amateeka g'ensi agamufuga bwe tunagenda mu teeka erikwata ku bakyala lyetuyita convention on elimination against all forms of discrimination emanyiddwa nga sido eryo etteeka ligamba gavumenti erina okuteekawo embeera yonna eraba nti abakyala bali mu mbeera ennungi maternity wise mu byokuzaala mu byokulya mu byokubeera obulungi ne tujja mu africa tulina african charter naye tujja ne tubeera ne protocol maputo protocol eyo eyanjuluza bulungi nnyo ng'eyogera ku bintu by'okuzaala reproductive embeera ey'okuzaala n'abakyala engeri gye balina okutwitingibwamu ne tujja mu constitution yaffe tulina national objective tulina ne article 33 egamba gavumenti erina okuteekawo enkola esobozesa okubeera ng'abakyala mu byobulamu bali bulungi nnyo era nga bafiibwako kakati yes gavumenti etaddewo national task force era etuyiiyiza era etupulaningira netuga kati mubeere mu lockdown bwebati banatugamba kugenda mu lockdown road map ki gye bateekawo ne bagamba naye bagenda mu lockdown bantu ki abalabikibwa okubanga bagenda kunyigirizibwa tubategekedde tutya bwe tuba tuddukira ku mbalaasi okunona ebyokulya
bwe tuba tuddukira ku mbalaasi okufuna obuyambi mu World Health Organization, bwe tuba tuddukira ku mbalaasi okugamba bano ba companies okutuwa emmere na biki na biki, bwe tutuuka okugitwala tugitwalira ku kikaaki, tugitwalira ku mbalaasi oba tugitwalira ku nfudu nga bwe twalabye. Naye ate bwe tuba tugitwalira era ku nfudu oba etuuse oba eneetera okutuuka, baki be tutaddewo ng'enkizo, biki bye tubategekedde? Abakyala b'embuto ddala tugenda pawa kawunga na bijanjaalo mu community. Abeero si bamaze okudocumentinga oba okuwandiika abantu ab'engeri ng'eyo abali embuto, embuto zaabwe nzijukira omukulu yagamba mu bawandiike abali embuto mu biseera ki abeetaaga okuyambibwa batya. Kati mwami gavumenti ono ffe gwe tukwasa tetwandiyise omusolo gwaffe atutetenkanyize kuba ffe kati gwe tumala omuwa ayina Ministry of Health, ayina Ministry of Finance, ayina Ministry y'ebigwa bitalaze, buli omu afunye mugabo ki. Gavumenti ne palamenti yaffe sente bwe baba bazigabanya, bwe ziba zigenda bazirondoola okumanya biki bye zigenda okukola, oba babeera mu kulwanagana ani yafunye mmeka ani yafunye mmeka. Kakati kyandibadde kirungi nnyo mwami gavumenti ono amanye nti obuvunaanyizibwa obusookerwako oba okukuuma eddembe ly'abakyala abali embuto, okulaba nga teri mukyala n'omu afa. Omukulu atugambye abakyala bali 3 abafa, terina mukyala n'omu mu ddembe ly'obuntu alina okuluuzinga obulamu. Tewali n'omu, buli life matalinga banjite buli bulamu n'omwana ali mu lubuto, ffe tetukkiriza na abortion n'omwana ali mu lubuto amatalinga. N'olwekyo kibakakatako nti buli musaayi oguyika oba buli muntu afiira mu ssanya buba gavumenti eremereddwa obuvunaanyizibwa bwayo. In fact n'okuswala gavumenti okumanya nti ekuze ne betugamba tugenda mu first second oba biki ebyo ensi gyeraga ebimu ku bipimo kwe tupimira ensi ekuze byebya baana bameka ku baana 10 abafa nga bazaalibwa, bakyala bameka abafiira mu ssanya nga bazaala aba. Bimu ku bintu byosinziirako n'ogamba nti okay oba kiri bwekitibwe ne bwekiti eyo ensi ekuze oba tennakula. Kati gavumenti eno eri mu kutunuulira covid bameka abakwatiddwa tebannafa tuli bulungi, terina omu yafudde, tubala ennamba 10, 12, terina omu yafudde, naye abafudde dokita bagenda okubuulira bali bameka. Akati tunajoyisinga olw'abaana abalwadde covid ate nga tebafa tusobola n'okuwona nga tumize eddagala lyaffe immunity boostingiddwa, tulidde vitamini C, tugenza akasana katukubyeko, tubadde mu distance, tugoberedde amateeka ga gavumenti, tutaddeko buno tubikoze ebyo byonna tetujja kufa kubanga bwe tunagoberera ebyo tetujja kufa. Naye abakyala baffe bali mu kufa kubanga tebalina ntambule batuusa mu ddwaliro, abakyala baffe bali mu kufa kubanga tebalina byakulya ebimala, n'abaana munda bafa. Kakati tutunuulire nnyo repercussions oba ebizibu ebigenda okuva mu nnaku zino oba 40 oba ameka ge tubaddemu kubanga gavumenti yatunuulira bintu bigenda kuva mu kiri. Kale mu kusooka byali byamangu nga tuyiya mugende mu lockdown, buli nsi yonna egenda mu lockdown. Naye oluvannyuma lw'ennaku 14 program yavaayo ngeri comprehensive eryatunuulira ebizibu ebyali bitandise okubeerawo olw'okubeera nga tetwapulaninga bulungi. Dokita otekubanga onyakyala kwongereza aka tweyanziza nnyo mu buufu obwo. Kiragiddwa bulungi nti corona bw'atandika mu China ne bakola lockdown. Lockdown yalimu eyo essaza lya Wuhan. Ne bugenda mu Italy ne bafa bangi nnyo. Ne bwagenda South Korea ne bafa bangi. Actually mu February ndowooza South Korea yali esinga abantu abangi abafudde. Italy n'erinnya. Italy kulwaki bafa nnyo? Si kuba Italy terina health system nnungi, naye population Italy abantu 23 ku buli 100 bakadde abasuka emyaka 65. Kiragiddwa bulungi nti buno obulwadde buno businze kosa abantu abakulu mu myaka kubanga omubiri guba gunafuye, oba abo abalina ebirwadde ebyabazingira dda nti obudde bwonna kyonna ekitawaanya ku mubiri kimwanguyira okumutta. Nti ffe wano mu Africa okugeza nga Uganda 70% ku population yaffe eri wansi wa myaka 3. Era kiragiddwa bulungi nti mu Africa muno akawuka tekatulidde nnyo. Ndowooza latest update etwaga abantu nga2,200 abakafa mu Africa yonna. Naye ng'ate bwe tujjukirako ku Ebola wali, Ebola yatta abantu abasuka 15,000. Naye tetwaggala Africa, tetwaggala nsi yonna. Naye wano si
tetuli bwetutyo nnyo kubanga systems zaffe nnungi nnyo kuba si bingi ebikyuse nnyo era tulinga bwe tubadde bulijjo okuggyako karantiini kyekyenjawulo naye ekituyamba okuprotectinga nti kubanga abantu bapya bato omubiri gulina obusobozi obulwanyisa obulwadde buno era ne mu Italy bakulaga nti abantu nga 1.5% be baafa abali wansi w'emyaka 6 nabwe kyerabika bwatu nti nno abato mu myaka nga population yaffe eno bweri tebafudde nnyo bubakwata naye kubanga omubiri gusoboka okulwana tetumanya nakumanya era walabye nti tulina ne gwe twasanze eri omupoliisi kitulaga nti obulwadde buli naffe buli nabwo naye kubanga population nto omubiri gusobola okulwanyisa obulwadde buno bwokka bwokka sijja gamba nti nno tukole nga Tanzania bwekoze tukiveeko ne restrictions tusobola okukopa modo ya Kenya wano Kenya yo ne mu Nairobi mwennyini abantu batambula ne waliwo sections ezimanyiddwa nti bano siraamu tebagobera mateeka babasibidde ne bogende Mombasa awali abasomali abo bali mu kisiibo babasibiddemu naye beera bitambula kasoobo mpola naye bwe tunatunulira corona yekka tugenda kulaba nti abagenda okufa tulina teleconference twalimuko ne bannaffe abali ebungereza naye obakyanika bwatu nti abantu abali mu kufa olw'ebizibu ebiva byali tebitta abantu bulijjo bano banina sukaali banina pressure ndi ku ddagala ly'akawuka nabo bafudde nnyo kubanga amaanyi gonna tugatadde ku corona atanatta muntu yenna era ne wano nekakasa tetunalaba bulabi newe tunakiviiramu abantu bajja kutonjobokanga bebagweri pressure emukubi emutiddeeyo sukaali tujja genda okudda nga sukaali ali waggulu nnyo CD4 za droppinga dda ate kasa ebyo bidroppinga n'atandilwadde corona ajja kumulwala kubanga obulwadde bukosa alina mubiri munnafu so nga tussaawo engeri yonna yenna ey'okulwanyisa corona tuleme kwerabira bitundu birala mu health sector ebiyamba okujjanjaba abantu baffe endwadde endala kwegamba abantu bangi abafudde oba abafa nga tebalifudde bwe tuzza amaanyi agasinga obungi okorona ng'omukyalo oli gwe nagambe teyafa korona naye yafa kubulawo ntambula ekyazibuzaawo ki oyo omu yekka ku balala ne malwaliro gaffe aga gavumenti kati ffe tutunulira abafudde ne mu busawo obw'abakyala tulina kyekiyita mobility oyinza obutafa naye n'omala muleeba essaawa 2 n'otuuka okuzaala omwana ekisooka afa gwe n'osigala n'ebifistula n'osigala ng'otonyoloka omusula obulamu bwo bwonna n'osigala ng'otonyoloka obukyafu obulamu bwo bwonna abamu bajjanga amagu galemadde kubanga omutwe gwanyiganyaawo otasobola nakutambula oyinza obutafa naye obulamu bwo ne bukyukira olw'omwana gwewanjizadde bulungi alina okuleetera essanyu kubanga bwe ngambye nti omwana alina otuleetera essanyu mu maka ate ng'omwana n'akuleetera ebizibu kubanga tosobola okufuna obujjanjabi mu bwangu tufuika tulidde ebintu bingi ezimu ku programu ezikwasa ennaku gyetambula eno gyegenda nolaba embeera bweri nti mbi ddala kati Dr. Sylvia tukole ki betwogedde byonna ki ekirina okukolebwa okulaba nti eddembe ly'omukyala alina olubuto n'eddembe ly'omuntu omulwadde kuba tetwogedde kwantinento abakyala balina okugenda okulaba omusawo buli bbanga egere balina kutegeeza RDC balyoke bagende embeera ya korona yajjawo bwaba talina ntambula ye talina bwagenda agendayo talina boda egenda mutwala bigenda mutanya okutambula okutwala tewali taxi egenda mutwala oba baasi mbadde sinabona kunyumiza nti fedda tulina mama waffe abeeranga kumpi n'emulagaawo naye abantu bavanga eyo mukyalo bonna ngenda wagundi ngenda byonna si birungi mu mbeera efaanabete ya korona naye tukole ki ekisooka nja kusookera ku mukyala nga dokita bwatugambye omukyala tanafuna lubuto mu mbeera eno tugezaako kulufuna tumale okuva mu mbeera eno ey'okunyigiriza abaami basale kyonna ekisoboka
obusobozi awakaki bwe balina bw'abanga alina emitwalo 5 nga gy'alaba okupulaningira okulyako naye nga alaba alina omukyalo ow'olubuto essira aliteeke mu pulaninga aliteeke ku mukyalo ow'olubuto ono okulaba nti ebikozesebwa ebyokulya bikyokamu community yaffe nayo twetunulemu kubanga tulina okweyamba tulina African spirit ey'obuntu community yaffe ekisoboka kyonna kye tusobola okukola ekiyamba abakyala ab'embuto tukikole naye bwenzira mu gavumenti naddala lockdown eno nga dokita bwamaze otuwa amagezi ate nga kyayogera kyekyo lockdown eno tulina ogimenyamenyamu okugigonzaamu okusobola okulaba nti abantu baddamu okubeera mu mbeera ey'okufuna n'okukola basobole okulabirira amaka gaabwe naye nga tugoberera ebiragiro bya gavumenti ebyokuziiza obulwadde buno ekirala ebyokulya bye balina kati bwe tuba tulowooza okugabira community yonna ate tusooke tutunuulire abakyala abo naddala abali embuto tuyambye tutya okulaba nga bakola ki nga bafuna obuyambi entambula nayo tugigonzeemu ey'abakyala abali embuto anda tubeerabidde waliwo abali mu mataba abali e Kasese tebalina nabwe bavaayo Kirembe hospital eyo eri mu mazzi ebibuuka bitalaze department eyo eri kuki era eddwaliro lyagenda okufuladinga aba-ecology abatunulira ebyembeera y'obudde nga bo tebalaba kiki okupulaninga tugende nnyo mu maaso n'okupulaninga embeera ya covid etuyigiriza okupulaninga ebintu eby'omu maaso n'okutunulira ebintu by'omu maaso nga twetegekere ng'eggwanga ambulance wekitibwa president yasaba pickup nenze ndowooza twandibale tufuna ambulance eziwerako mu buli nsonda yonna ey'ensi naddala ewali obuzibu mu byentambula wandibadde wabeerayo ambulance eyamba abalwadde naddala abakyala kati abaki ab'embuto ebintu bingi ebyetoololera mu kupulaninga mu bujjanjabi mu kuwa abasawo abamala okubategeka abasawo kati wulidde dokita agambye abasawo tebalina ntambula mu kiseera kino entambula yandibaddewo etambuza abasawo nti abasawo begundi mukukuŋŋaanira mu kapointi bwe kati tusobole okubatwala mu malwaliro tugezeeko okulaba nga health system yaffe nze kyendowooza kye tuyize mu covid ono oba tugenda mu maaso naye nga tumulwanyisa naye oba nga tupulaningira future tulina okulwanira okutereeza health system yaffe nga Uganda yetaaga okubeera ngeri overhauled abasawo nga bafuna omusako ogumala abasawo abatendeke nga batendekebwa mu kumala amalwaliro nga gabeera gajjuzibwa ebikozesebwa zino health centers ozigendamu nga temulina musawo ozigendamu nga temulimu yadde eddagala tusooke tutunulira nnyo ekintu kya health system kubanga eggwanga okubeera erikulaakulana litandika na muntu mulamu kirungi nnyo omuntu awatali mulamu tewali kukola mwami Serugo otudde wano kubanga walidde bulungi bukedde TV yakulabiridde abantu b'amaka go walese bateredde ojja n'otandika programu eno egenda mu maaso kubanga oteredde tutunuulire nnyo ekintu ky'obulamu education tujja giraba nayo ekintu kikulu nnyo naye tutunuulire nnyo ekintu ky'obulamu kakati abakulu abo abali mu gavumenti abasinga baabukanga ne bagenda kakati bali ludda waje baalaze fenna tuli grounded we are all the same so covid-19 ekisooka tugonzeemu mu lockdown abantu baddeyo bakola emirimu gyabwe tujja kuba balamu nga dokita bwatugambye tujja kubeera balamu ekyokubiri tuplaningire ennyo ensi yaffe nga tutundikira ku bintu eby'omugaso ekintu ky'obulamu human right kyekikwataganya n'obwebeera nga nina eddagala mbeera mulamu right to life kitunuulira eddembe lingi nnyo erikwatagana ng'erisingira ddala obukulu bwe bulamu naye nga kitandika na bujjanjabi ngogera okwogerezaako twagala nnyo okukkiriza mu ddiini mu kusinza n'okukkiriza mu Katonda naye okubanga ensi ebyobulamu byabo byonna ebikwasizza Katonda yekka nga tuli ku bwa Katonda muganda nti ali ku bwa Katonda tulina okuba n'amagezi agayamba Katonda okusobola otubeeza tuli bamu olutwadde olugambye nti akalala kembadde njagala okussaako essira nti bw'otunulira obulwadde buno engeri gye bukwatamu abantu tuzita aerosols nina okwetyamula noyingiza droplets ezo zenkuwadde nezigenda mu mubiri naye era kiragiddwa bulungi nti abantu nga 5 ku buli 100 ndoza n'akalango ka minisita mukalaba bulungi ku TV abantu nga 5 ku buli 100
balina obulwadde buno nga talina kabonero konna era kyongera okukakasa nti obulwadde buli naffe tetunnamanya kubanga tetulina kapasite etestinga buli muntu ekigenda okuyamba ekiri final ejja kubeera vaccine olw'engeri y'entambula y'obulwadde tojja kugamba nti karantiini yokka ejja kumalawo obulwadde tekirina gye kijja kukola wabula mpaka natufunye vaccine ejja okumala emyezi nga 18 earliest bwekuba bitambudde nga mwaka nga gumu kitundu kati bwe tunafuna vaccine oba karantine oba ki tegenda kuyamba kujjawo kirwadde kino wabula ate karantine egenda kulekerera byonna byonna nga bigootanye nti ebizibu ebinakivaamu bijja nakusinga nti ebiza bijja kusinga ne korona ono kubanga amaanyi gonna gonna tugatadde ku korona so mu buufu obwo nze ndowooza tetulina kujjawo karantini yonna yonna amanyonyi gayinza okusigalayo gye gali ababoda nitubatesinga bwe tukoze bwe tulaba nti omusajja afunye akawuka ehoima we can cordon off hoima ne basigala ehoima ne korona waabwe bw'aba gyali naye ffe abaala ali e Kampala ali empigi ow'empigi atambula agenda akola emirimu gye mu mpigi ow'e Kampala agenda akola emirimu gye mu Kampala obulamu buddewo abalwadde baffe basobole okuddamu okugenda mu malwaliro abakyala batuuke mu malwaliro abalwadde basiraamu bafune amadagala otherwise kigenda kuba kibi nnyo nti era nkomparinga nokumirwana nti bo ne taxi zaabwe zatandise okutambula buli muntu okutuulako omuntu omwomu buli muntu alina okumasinsu byannaffe ebitusobola obikoppa tweme koppa kiri yitale Dokita, togenda ku mulirwano kale Kenya tebafa naye tulabye ensinga Netherlands abantu bafa naye baguddewo train zitambula baasi zitambula abaana bazzeeyo okusoma naye ate nga bafa bakugamba olunaku bagamba nti abantu nga 10 bayinza kuba bafa naye nga bakola nti tetwagala abantu baffe kubanga nga bwotugambye nti n'omuntu omu amatarenga tulina okuba ne controls eziri realistic mu setting yaffe nga Uganda singa mu China singa America ekola etya singa Italy ekola etya twetunule Uganda bani abali ku risk nti nezo population eziri ku risk ennyo tetuzina nnyo wano nga bunyonyodde nti life expectancy wano ya myaka emeka giweza 5 ejawera kati jaweza 5 so era tetuli eyo nnyo mu populations ezigenda okuttibwa ennyo olwa nekyayombiri bwe tusoma mu kubala wala kubayitanga intersection n'okola saako ne saako ne saako kano akamakati wano saako wesinkanidde wonna mu programu yaffe n'olwaliro tulabye nti ye mukyala ayina olubuto byetwogedde byonna bimaliriza bigenze ku mukyala omwami we batakola tajja kusobola kulabira mukyala we bwaba naddala nga ayina olubuto watabaawo ntambula abala bayinza okulemwa naye omukyala ayina ddala ayina olubuto bwatatambula kiba kibi emmere bwebula tusobodde kufuna mmere ate omukyala ayina olubuto kiba kibi nnyo ndaba kyekigambo ekisinga obukulu kyetujje mu programu ate bwazaala omwana nga talabiriddwa omwana agenda kubeera nga obwongo ali stand kyeki akonye bwakona ensi egenda kubeera n'abaakona abantu banaberanga bakonye ensi tejja kusobola kutambula tetujja kufuna badokita tetujja kufuna baloya tetujja kufuna basawo tetujja kufuna bannamawulire bino byejogedde birimu olundamawulire musawo bitwogedde bituufu nga maliriza byejogedde bituufu kulabirako omukyala w'olubuto wadde siyatuyitadde ku mukyala w'olubuto era nga bwe tulabye nti lockdown emukosezza nnyo era emukoserezza ddala tibangi batufuddeko ng'osanga bandiwonyezeddwa n'endwadde endala nazo zitta abantu wadde mu kisirise tetunamanya statistics buli omu atunudde corona naye bwe tunafuna omuntu agenda okumanya nti ono yafudde lwa sukaali ono yafudde lwa kawuka sijjifo zaalinnye embeera tegenda kuba ya mulembe nnyo so tukendeeze ku maanyi ga karantini tukomparinge population yaffe tugise mu perspective tulabe nti biki ebigenda okuyamba abantu okusigala nga balamu naye nga mu nsawo mulimu 10 ekinaabatambuza balabirira abantu baabwe n'abakyala baabwe tetwalisabye nnyo tuwa mata nga nsobola okgeeko ateri yandisabye naye abantu bwe tubeera ewaka
toyina gyojja kugajja okujja kugasaba era toyina bwogenda gajja wala nomulira igala agamba nti abafuna mpola nomwana edda toza ga musajja adavuga taxi nti mufuna mpola mpozi nga jja zafunawo zaleke kyokka abadde tafuna lwakubanga bamugamba asigale eka bwomukkiriza okudda ku kkubo tegenda kwetaaga kusaba gavumenti tetaaga kusaba gavumenti neyanza nnyo program wenako osigazayo akasembayo ensigazaayo nga twogedde ku corona dokita agambye endwadde endala zigenda kuvaamu naye n'amaka tigali mu mirembe tulina obutabanguko mu maka era obuvudde mu kalantiini buyitirivu nnyo kesi eziri mu 3,000 ezirikodingiddwa butabanguko mu maka abantu babasse bodaboda eri wagirabye era mukyala wa lubuto gwe basse bintu bingi nnyo naye nga of course essira tulitadde ku mukyalo w'olubuto kubanga gwe gubadde omulama gwaleero twagala okubebaza ennyo olw'okutukkiriza okujja okwogera mpozi kyenirabidde ne DGF era yeteekamu ssente mu Legal Aid Service Providers Network n'abamu era abagaba obuyambi mu mateeka era ebateekamu nnyo ssente so weetuli okuwuliriza abakyala naddala ekinaddirira mu maaso eyo kyetujja okulaba tuyinza okulaba cases nga mpitirivu nga badokita bano babaleese mu makooti okufa kw'abakyala ne gavumenti nga n'atone genero bamuleese ebyo nabyo ebimu byejja okuva mu kalantiini yatwala kutegeeza abantu bonna nti legal aid bano bayambye nnyo abantu nze nyina gye nkuba amasimu tulina ne toll free line kandabe oba nsobola ogifuna wano mangu nnyo ngiwe abantu baffe kwenyina nabe Masaka eyo gye nkuba essimu ne mbagamba nti mbaweereza tovudde ndi wabukedde empeereza mwebale bayamba abantu namba eno tubadde tusaba abantu baffe bagiwandike wansi eri 0 8 0 emirundi 2 00 n'emu 1 era 00 n'emu 1 55 eyo tugiyita bw'onookuba ojja kuwuliriza omuntu ajja kuba akuwa amagezi wanawe atakuwadde magezi ajja kuweereza ewali omuntu ayinza okuwa kanjiddemu eri 0800 155 0800 100 155 ndowooza osobola gifuna ya legal aid service providers mukama waabwe yennyini yabadde wano olwaleero yabawadde enamba eyo era agikwata waali lwakuba obudde butuweddeko bali nagikubira wano kati ndeba agikwata nkwebaza nnyo Dr. Sylvia Namubiru ali kwebaza nnyo Dr. Nicholas Mugagga omukungu nkwira dokita omukungu dokita Nicholas Mugagga omusawo w'ensonga zino ezikwata ku bakyala n'abaana baffe ate era mukungu wa Kabaka mu ssaza ly'e Busiro ow'ebyobulamu kulwamu nange Nuli Ntege kulwamu nange Ssenyonjo n'abalabo na betukola nze Seruga Matovu musule bulungi byowulidde mu programu eno si birowoozo by'oyo agiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye.